Uganda Byogere. Dave, uli kumukutu wa Uganda Byogere, yonaje sinze okwatengo tulaba otugoberera we bali nyowe bali ddala. Tugamba Uganda Byogere tuli nawe mu buli mbeera eyokusanyuka, eyokuyiga, eyokusomesebwa sakono kubatenga munaku mu mbeera enatubeera fenna. Okubuuzaako sakono kwaniriza konze kakalaamu de ansa nina makona ku kamera. Ekituleese olwaleero tulina kye tugenda okuyiga. Osobola okukwatenga oyongerako ku kuyiga then naawe atanakukwate ng'oboolyawo oteekateeka okugula ekyo kye tugenda okukwatako leero. Weno gwe mukisa okubaate ng'oyawula ekirungi n'ekiramu. Tugenda kukwata ku motoka ziri bbiri. Emotooka kika kya Spacio gye tubadde tumanye enkadde ssaako n'eno eriwo kati mu kaseera kano gye tumanyi ng'empya. Mbyogeranga alowooza nti mbyawudde naye be nnina bagerageezaako okukwate nga batwawulira wakati awo omuntu singa aba ayagala kugula motoka ezo ebbiri. Ezo ekika kyekugambyeko ekya Spacio. Ogitumanya nge kadde sako ne Spacio erikempya ayinza zaula atya era bayinza tutunyonyola batya omuntu kyasoro kwatenga agula nabira comfortable ngakwata sente zenga aguze kwero je ntuddeko wano jolabanga new model mukasera kano ya Spacio sako ne ndala je sina wano na yenga ndala je ngiro kwatenga ageza kwatenga akulaga kiza kwa ukana batya omuntu ayinza kwatenga yenyumiriza atya muzene moto kebiri ajirina nawa yagalo jingira so kwatenga otegera sebo nkwaliriza kakalaamu yes sir. Rubada ono jjano tulabako. Na kuga muri musente mu. Turi musente rwa kwa basinga te bachima sente bazwa babucha man. Bitamula bitya. Birungi mpoze mweno. Yes sir. Oyamba de tao bye tudonya dala kitufu oli makanika owa oyita. Era ndi ambala nkola na ewe mbatambula nanno jensu labamanyi. Oba nkola mu office. Nti. Nditia. Kandi banze kuyolanga omulalu ku street. Ligubye naye nze kinazuula nti abaddugala ffe tuba ne ssente ate buli wentera okusaawo ngamba nti si buli ayambala obuli addugala nti abamakanika kivula lwaki oluusi njijjamu ne njireka eno ne ntambula naye era oli omusanga ng'akwamidde ku kkubo n'omukanika yanaga mpadde simeti olina makanika mpa ennamba yo gwani amanya agange nze kulayi mu katero oba amazaale nze Katumba Asani. Okay. Yeah. Kati oli makanika. Nse yinza okutwala eleganti dala kitufu oli makanika ogumazemu ebbanga ki? Wa makanika mbuludde mukireka mbuzaaliddwamu. Leka naawe. Nkuze garaji weziriye waffe. Natandikira mu garaji ya muzeeyi. Paka nange wengezezaako obugamba nti okwetongola. Okay. Ne nkwata ku bannange bano boola bawa. Ono okwata ko mukwate? Bangi bali. Ono nkwanirizaani? Amanya ganza te wa Geoffrey. Amanya ganza te wa Geoffrey. Okay, na uli makanika. Yes sir. Rudemu sir. Okay. Beni na mwanu. Tugenda kwata ku moto kazili bbiri. Spacio. Eriye je tumanyenge kadi ya mwaka ki? Yoriko. Ya mwaka ki. Eno je ndi ko ba raika iringa bbiri meka bbiri eno ba. Bbiri era bbiri. Oba je eri awo wetu. Okay. Kati njaga lotu awulire. Eri ateka teko jingire jigula kweze bbiri. Agenda okugula eri gye tukutteko enkadde ssaako n'eno agirina oba ayagala ogiyingira tutwawulire enjawulo eri wakati weze emotooka ezo zonna nnungi naye ate eri enkadde esinga empya eno kunze kundaba yange emotooka eno enkadde esinga empya kubeerawo ogenda n'ozibalaabala n'oziraba ogenda okulaba ng'eno ngumu enkadde ng'ate eno empya ogiraba abamu bagiyita bokisi gyotuddeko eyo abasinga baziyita bokisi bwe kityo lwaki bagiyita bokisi adi obugumu bwayo lwakuba nti yo kyerinako ekirungi yo vvti ate eri ya injection vvti oba otegeezaki vvti yenywa ku mafuta netambulira ne ku masanyalaze kituufu eddala kyoyogera kituufu kituufu olusanyalaze olutonotono gwe okusinziira kweyo emotooka enkadde gyetumanye nga ya Spacio neno njawulo kigenza tuwa omuntu oyinza mu recommendinga kugula irwa kweze ekyenjawulo ekiri okweze emotooka ebbiri Spacio enkadde ngumu okusinga eno empya naye lwakuba ekirungi kyeno empya enywa yo y'amafuta ntono empya n'eyingini erimu eyogere ey'amasanyalaze amangi ate nga ntono kati awo za magezi gempa agula agula enkadde zino zetwogerako sisi tuba twogera mu nywa y'amafuta fuel consumption enkadde enywa etya era n'empya enywa etya
Empya izo kubenya bulunjo kusingeri. Tujema byayo yinza katulizira anti kisinzira. Osobola kuba ne motoka nga mfu. Okitegedde? Osobola kuba nga mfu banga nozo mfu ngenywa mafuto banga epipiranga inachete cheetaga okitegera. Ngateno yondamu. Ne mulego lugendo lumu. Katuwe muko mongo unavuga Spacio, unavuga Spacio. Gwenola batenge iye nywede. Ochitege ya. Gwobato manyiru wache erie nyweno teko lachi. Okay. Soka tugametu weziba na muzo na. Ochitege erie kubugumu na gambi ngumu ira mpamba mpangazi. Enoe ya masanyalaze maji. Erie ya masanyalaze gayo matono. Chuvula wabazi chusa. Nibagama ti erie EFY. Eno VVTI erie injection. Yeah. Kuba twatandikira kuza kabuleta ne tujja natujja tuwalampa tujja tuwalampa tugenda kwa kale tuchusa mulembe ne wesanga nabantu eliyo linga yagala mulembe ogo guliko okitegedde ngaya gabanda baba tumaine kali Spacio kali kakadde kalunji ne kaine kula je kakula matene ekanga kali kakulanga omugati kana toli abagala ekanga okitegeera ate nenga moto kakale zonna nunji ne eringu mwa kusinga ngatuvude ku kyobugumu tuli ku kyamafuta. Recommendation yo kuya ayagala jiyingira ayagala jiyingira ogula agule aba ngokubya mafuta ku saving amafuta aba ina kugula iwa spasi empya oba kweli enkadde zone nyo zazo nungi naye nesinga ko kweli ngokugula mu kamera katiru enywa yazo nungi na yeno esinga ko kweli esinga ko botegeza esinga ko okukekereza okay gwe recommendation yo dawo kadde empya ogule empya Yeah. Kubanga hazine moto kozi yaba na Spacio empya. Na dawe wange likumisinde minji. Enywa ya ye ya mafuta eba ntono nnyo. Ngeje ina masanyaza amaji. Amanji. Ekitali kweri wadira ye tena ye enywa bulungi. Waka kati eno. Eno jia kwesa ange limu wanwe ni zedi. Wanwe zedi bote gezaji. Ingini mode limu. Kati eri Spacio enkadde. Nwesa angeli mu 5A oba 4A. Nengere nywa zayo zonna nungi simbi. Okay. Tuogere mu msinti comfort zone omuntu nga tude mu motoka empya n'enkadde. Ayinza kubera nga enjawulo kyawo ngo mawuli. Bakula bino ni modulo yeri ne beji singo kuba comfortable. Na interior era obi compare ngero biraba. Okay. Tugenze mukanika. Njagala kanika motoka yange waliwo alina emotooka enkadde Spacio old model then tuina ne Spacio new model tugenze ku mugaraji ani ayinza spending enene enyingi nga atuse mukanika owe mpya lwaki kwati ekipya kiba kipya bodo kimanyi bwekwata wane motoka yenkadde oli agenda genda akabe owe mpya tagenda kaba kuba wafunire ezigule eno kitegeeza abasobola okukanika okitegeera kati motoka eno New modulo, chovya new modulo. Nespeya haba mutono. Haba tali iyo. Hata haba wabeyi. Gwemono katozi uri angabima baga haka tupitumi ye guondi. Ochitege dogula cha beyi ingira. Kubera ansubira ne beyi siye mwe yeno neri ordinary. Mkutuko kukanika. Mkutuko kukanika yowali obuzibu. So, kubaka dieno ya masanyala zetaga kompyuta. Okujikanika. Okujikanika ya kompyuta. Ero inawali woteka guondi. Kebo, wali wansi, diagonesis kebo. Kakati, atene we sanga angeri yo. Tebidina. Gwe ogena mani mbuli omaji kwa atamu. Sibu li omu. Irache nagambi, nti sibu li aduga lanti makanika. Yadu sanze nziru gara, neyo sanze nkola. neyo sanga kurugudo, sibe la muzino sibu. Okay, atulava sakona atugobe ya kuyuganda BYOGERE. Nyongere kukubilizo subscribinga, okulikinga, commentinga. Chetuliko, tulimugeza kupatenga tuwa ulenja ulo ya Spacio old model. Sakone Spacio new model. Mucho, tuagala kupatenga tufuna engeri omuntu jasolo kupatenga, jasolo kupatenga boli yao. Nga yeteka, olimu alibulaya, oliwagwa monsize bulaya, olimu Saudi Arabia, olimu mawanga gaba warabu. Nengo ya gala kuda woda, otukire kukugula koko chiduka. Na Uganda. Mi Uganda bayagala kugula ko kuchiduka okutandika nenga joyiteyo bakugamba nti wogula Spacio old model bakukatufu oba wogula Spacio old new model bakukatufu chichi echi oba akasinka no linga chiri kya kugamba deni oba akasinka no na kugamba chino tuze kwaula chichi omuntu kya solo kwatenga akira na gamba nti kuzine bili kati kansa leo nga tukolesa ba makanika benyine betulina ne batu awulia oko kucho nga bwe chino kwatenga kitambula ampliza sako na ndaba yonaje so kwatengo to bareka liseko ko ku Spacio old model Na nini kani sayako seba? Chia kutambulia chitia.
Kwe gamba katugeze Spacio inkadde ngokanika yingi sente zokwensa ngo jikanika sizo kwensa kumpia Lwansonga ebintu byayo sibya bei nyo kiri yao okusinga aha okusinga kwenu kati oja kwensanga nga bakwetedde Spacio bili inkadde nempia ne bakugaya emotooka zino zombyo ziraba zikyamuka erye inkadde oso okutereza sina ediyayo yenyini neterera netambula bulu netanyamu kyamu neno wensanga ngeno oja kweta kugula yingini empya ekyo kyokka nga kikuzzayo mu kugula yingini empya aha olwo yingini eba yameka kati esaawa zino okusinziira ku mbeera nga bwetambula yingini zali nyamuko ebbeeyi kati oja kwesanga ngeno wane ni zedi erimu eno Spacio ngeri mukadde buna n'ekitundu eno gyetuddeko eno new model aha kati ngeri wogamba mbu ogule eyeri Spacio yenkadde ogule yingini namba oja kwesanga eri nga yeri milioni 3 obo savings akakadde obo savings akakadde kalamba n'ekitundu wow ngo osaze uloga kanjize bupya ngule yingini empya njiteekemu emotooka zifu yingini eno nunje kuba etambulide emotooka zanja ulo nyingi kati olaba pro box bakoze seno yingi ni Alexi bakoze seno yingi ni Spacio ne chesanga nti olaba afulumi emotooka nga ziri bwezi tyo mweye embeera kirabika embeera yayo yali eina kuba nunji okusinga kweri enkadde naye okutwaliza ewamu ekika kya Spacio oliaki buli obuulizi nga kikyo yinza kyogerako si kibi lwakyo kyogerako si kibi okusinziira omanye emotooka zirimu waliyo emotooka enfu kyenagambe waliyo enfu nenamu kati waliyo omuntu makanika asobola okusumbuyisa emotooka emotooka nekusumbula wa makanika nga kyakola takola ki naye bwofuna omuntu oyo omutuufu emotooka newe bampangule nsobola ogipanga nedawo netambula ate baffe zimutupanga mpange ezo na taxi zolaba zitambula ku luguudo tuzipanga n'ogira akayumba wali n'ogenda mu batema n'ogenda n'osiba ebigulu n'okola biki n'okuteka mu yingini okitegeera netambula kati kitegeeza nti n'oba oyina emotooka ngambi osobola ogikola n'okola ki kuba emotooka enkadde kyemanyi tebagiteeka mu bikadde bagiteeka mu bipya okay nga tumaliriza twawudde omuntu ayagala okubate nga kalaagula kwezi ebbiri kiki kyoyinza omugamba kweze bbiri kisinziira omanyi kati baga tekiwomera matama abiri oli ayinza okwagala eno olwendabikaomanyikatonyo kateero kazema okugamba nti waliwo tuyinza okugamba nga sigenze mu bondi direct kugula new model wabula nga nina njagadde kugulako eriddeko kweno o new model ne old model eriwa gye basi mukatale awo eriwo esinga okubeera competitive ng'ogula ene gisinga ebbeeyi anti kati eno yeeriko abagitanira nye eno yeriko eri bagikyawa obala kuba bagirabye nnyo naye nga ateyo nagambye empangaazi era woziteeka awo eno eri esobola okuggwaawo ngeno eri esobola okubeerawo ngeno eweddewo kyekiziisa nti bokisi biki naye nga nnungi mu kutambula mu biki ne munywa okitegedde yeba nnungi ateekateeka okukala akutte sente zaakutta obukadde 10 atudde agamba jala genda mu katale gula emotooka Spacio gwe amuli emabega mugenze mu katale omugamba gula kikweze bbiri anti ye kati anti kiri wekiti nagaide kiwomera matama abiri nsobola ogenda naawe ngoyagala nnyo modulo nene ntukeoli alina obukadde 10 nga alina obukadde 10 nga ye alaba obukadde 10 obwo ayagala eri mmotoka oba nga yandyagadde eno naye nga sente ate bagiseera okusinga ku ki n'atwalamu eri naye nze emotooka zonna nnungi naye eno yo nagambye yabbeeyi muko mukanika ngeri oyo omwana bwagambye na buli kimu eriyo byalayisiko kati wali oba osevinze mu nsawo yo wano kisinzira enfunayo okitegedde ate buli omu abaako nekyayagala naga nti ze njagala kino njagala kiri okitegeera kati ero kankubuuze bukadde 10 bwe nnina nyeze mu katale kugula mmotooka bansongedde ku Spacio old model ne new model bajeti yange ya bukadde 10 eriwo esooka okunta wanya kwezi anti osooka n'otunula mu nfunayo nti nfuna ntya waba ofuna nnyo ng'enfunayo ya waggulu osobola okugula emotooka eno new model naye omuntu mufuna mpola mwagaliza eri kuba yo nyangu okitegedde waba oziwadde nze akati nga nze nazo sisobola kugula Spacio
Tuli ku Spacio nenze sobola kuba moroka ze nego mabanja gala gula tulera nga mwetambulira. Oma tuli ku Spacio olino ukadde bo 10 ogenze mukatali nga tuli kugwe wenyini mweba makanika bazikanika omuntu ali awa ayagala kuyigira ku Atandika ayagala gula motoka Spacio ukadde 10 buje motoka ki eyere sobola mundi amba chenkana ki kweyo new model ne old model nga Atandika. Yes. Nizo mu kubizo gule eri enkadde. Rasonga ye kanikika. Teri ngene mpya. Okay. Natandikirako. Natandikirako. Na ye oli waba ina sente ze. Wadembo gule ne motoka. Spasi ye mpya. Nga sobolo jira bidira. Manya bintu bino maintenance. Gotosa akomoro kangeri ku UAH. Nenga eduka na UBA. Nokubanga tesobola jisanga kugamba ndabirira abasajja gye bali baine moroka mbikomera zire otebona abona tekola ki agenda wakolera na wasula okitegera kadyo jigwako no jigule yebanunji okitegedde ata abantu nabo babira nyo mubagu ze moroka ngamugambe ya mukazi oloko abakazi tebono nateri asinga abakazi kutomera yapo zire batyo batu abakazi oloko amaimbo mukazi avuga yegendereza anti nabo bera mujjamu olugira olwe olukube ngombe tovaya gama simanyi mukazi okitegedde bambi kugamba nebibera nenga ogule moroka enkadde kale kirungi okusinzira ko wali abetaage moroka nenga talina sente za moroka mpya nenze mbakutira bafune omuntu omutuufu oba buloka omutuufu buloka omutuufu lwa nsonga buloka ayina newe naleta kyali wange nenga egundi yatunde moroka kangende nkole ki nga ye ayina kizibu kyayagala sente era gana tuka oli atunda amugambe mwana nze egundi yingi ninfuna enzi njagala atano kizibe kubanze ngutegerero go mulimo okitegera ekitali kirungi mirimu abana bakubirawo ekitali kirungi mirimu tekinyuma omuntu owuwo wakati go okolere kirungi ojja kundetera nabalala fe kye kitukumye okuba nti olaba era tubeera mu ghetto bikine ete tuba tetukola kitukola bagambe tegwa kanika ne motoka ya kayo wisdom nze kanike moroka ya kayo wisdom ne kayizi yenyini okitegera nono omusajja yenyini. Hey, yangu ngoji yenyo. Hey, njia kudao. Aji tupanga. Muna tupangua ne tupanga. Yes. Yeah. Kali, atakumira pera kunkumire nyongere kuwa kubiriza okusubscribinga, okulikinga, okomentinga. Guno mukutu gutadde okubatenga tuyigiriza abantu gwe Atandika. Specifically ngo inachi yagala utandika mu bulamu. Either gula taka, oyagala kuzimba, oyagala kupangisa wantu, oyagala kugula motoka, oyagala kola chine ngo yagala tandika bulamu bwo nengo yagala tandisa akantu akatono tono. Aga magezi betuna akozesa nga abo bagezako tuyambo jja kubatenga ofune kifananyi ekitufu. Nze kakalaamu the answer, atakumira pera kunkumire. Subscribe to Uganda BYOGERE. Tuli nawe.